mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo nekya likinga video kati olunaku olwaleero nzize n'ensonga yaffe ey'okumanya eddagala nga bwe lifaanana baliyita batya liyamba ki nzize ku nsonga eyo ey'okumanya eddagala nga bwe nabasuubiza okubalaga eddagala erisinga ngenda balagayo limu ku limu mulimanye engeri gye lifaananamu niwe baliyita. Olunaku olwaleero nkuletedde kye bayita kafugankande. Kafugankande bw'atyo bw'afaanana nga w'omulaba bw'atyo bw'afaanana, mwetegereze bulungi nnyo ayitibwa kafugankande. Bw'atyo bw'afaanana nga w'omulaba mwetegereze bulungi nnyo, mwetegereze kugambye bamuyita kafugankande. Kafugankande oyo ebiseera ebisinga amera nnyo okuliraana ekkubo, amakubo agabeera ag'ettaka oba okugeza oyinza okuba nga mwazimba ennyumba nekifuuka ekifulukwa n'egaana okuggwa, kati amera nnyo ku mabbali okwo kwezi ennyumba ezigaana okuggwa ebyo bayita ebifulukwa. Kwegamba ennyumba egaana okuggwa n'emerako omuddo nga mungi nefuuka ekisaka. Kati kafugankande oyo ayagala nnyo okumera mabbali w'ennyumba okwo wamu ne ku mabbali g'ekkubo ne mu busaka omwo, era nga bw'owulira erinnya nti ayitibwa kafugankande. Kwegamba ayagala nnyo ewantu ewaziyidde ewakutte watera okumera. Bw'atyo bw'afaanana awanvuyira ddala n'agenda waggulu awanvuyira ddala era nga bw'omulaba. Kati kafugankande ono mulungi nnyo mu kujjanjaba endwadde ezisinga lwakuba ekibi ky'alina ajjanjaba awerekera, kwegamba awerekera buwerekezi ku ddagala eryo eddaala ly'oba okoze eki ly'obeera ofunye naye obeera olina omugattamu. Okugeza endwadde ezajjanjaba omusujja gw'olutentezi, olwogwo omusujja gwe bayita omusujja ogw'olutentezi, kafugankande oyo mulungi nnyo mu ddagala eryo ly'obeera ofumbye naye obeera olina omumuteekamu. Okitegeera, kafugankande mulungi nnyo kwogwo omusujja ogw'olutentezi naye olina omugattamu eddagala eddala okukuyamba obulungi. Ekintu ekirala okubundula, nze abakyala ekyo mukitegeera, singa obeera ofunye eddagala eryo ly'ogenda okufumba ery'okubundula, kafugankande naye oteekeddwa omuteekamu mw'eryo eddagala abeera ajja kukuyamba ku ekyo ekirwadde. Ekintu ekirala abakyala kino nakyo kyammwe okuwanga enkumbi, ndowooza mukitegeera bulungi nnyo. Eddagala eryo ly'oba ogenda okukozesa okuwanga enkumbi, kafugankande ly'erimu ku ddagala ly'oteekeddwa okuteekamu. Okitegeera, ndowooza mukitegeera bwe ngamba okuwanga enkumbi, abakyala mukitegeera. Kati mu ddagala eryo ly'oteekeddwa okuteekamu ne kafugankande kwali. Mwetegereze bulungi, mulungi nnyo ku nsonga eyo ey'okuwanga enkumbi nga bw'owulira erinnya kafugankande. Okitegeera. Ekintu ekirala gw'abeera alumizibwa mu ndira, mu nseke, kati eddagala ly'oba ogenda okufumba ly'oba ofunye ne kafugankande naye oteekeddwa okumuteekamu. Okitegeera, zezo endwadde zagezaako okutereeza. Okuggyako n'ekirala, kafugankande oyo mulungi nnyo mu nsonga ezo abakyala nga bwe mubitegeera, ng'oyagala okwefunza omusajja okukola biki bwe bityo, okwefunza omulimo, okunywerera ku mulimo, ebyo bwe bityo. Kafugankande ly'erimu ku ddagala ly'oteekeddwa okukozesa ng'obadde ogenda kukola ku nsonga ezo ze nkugambye. Bwe kityo bwe kiri, gwe awanga enkumbi toteekeddwa kumusubwa, oteekeddwa omuteekamu mu ddagala erigenda mweri eriwanga enkumbi, kafugankande ateekeddwa okugendamu. Bwe bityo bwe biri, bw'atyo bw'afaanana ayitibwa kafugankande. Mwetegereze bulungi nnyo, mulabe omunoonye, mwetegereze bulungi. Ndowooza omulaba alina otukoola tuwanvuwamukko, twagala okufaananamu otw'omululuuza naye tuno tuwanvumukko. Bw'atyo bw'afaanana, bamuyita kafugankande. Ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala nga bwe lifaanana baliyita batya, ndowooza omulaba bulungi nnyo, y'oyo ayitibwa kafugankande. Bw'atyo bw'afaanana, bw'atyo bw'ayitibwa. Mwetegereze, ajja kukuyamba mu ndwadde ezisinga. Ojja kuwulira ng'omuntu akugamba okujjanjaba kino ofuna kafugankande obeere nga tomumanyi. Kati n'olwekyo mukuleetedde omulaba omutegeere. Mwebale nnyo kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugyegatteko, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo mubeere bulungi,
mweraba.